Bonna yabadde apangisizza kalumu kamu nga bonna beenyigidde omwo. Temuli kinaabiro, embeera mbi nnyo nnyo nnyo. Alaga nti yawandiisa ekibiina kye nga NGO ogenda okumusaba ebiwandiiko nga tabiina. So wano era bwe tweyongerera okukubiriza abazadde nga tonnaba kutandika kuwaayo mwana wo. Tutuno twogera ku bikolwa eby'ekisiyazi geegana amakubo agamu abantu ge bayitiramu okusikiriza abaana bammwe then oluvannyuma ne balyoka babayingiza mu bikolwa ebibi. Ate n'ettororo waliwo abaana abakaramojja 13 okuva ku myaka 13 mpaka 19. Bano nabo waliwo omuvubuka Adupa Benedicto eyabajje mu disitulikiti ye Kabongo n'abaleeta ettororo ate n'abagamba basonde ssente bapangise ennyumba gye bapangisizza nga balinda okubafunira essomero. Naye nga Adupa Benedicto naye mwana wa ssomero. So wakyaliwo obunafu obw'amaanyi eri abazadde abawaayo abaana baabwe. Then mu district mu kibuga ekyeggulu ku kyalo kya Ngomorom poliisi yaayo yina omwami myaka 24 Ochora Fred gwe yagombyemu obwala oluvannyuma lw'okukabasanya akaana akawala ak'emyaka 12 akasoma primary. Ono ku saawa 5 ez'ekiro mu wiiki eyo yasobola okwesogga ennyumba abaana abawala mwe basula ng'enkola y'abantu ab'engulu bw'etera okubeera, tebagatta nnyumba. So nagenda mu kasiisira abaana abawala mwe basula bokka. Kaana kawala kannyabo kagenze okudda engulu ne kasanga nga omusajja ono amweripyeko n'akuba enduulu ezaaviiriddeko okukwata omusajja ono. Kwe kumuggulako omusango ogwo. Waliwo n'ekikolwa ekyentiisa ekyabaddewo mu disitulikiti y'e Namayingo. Omusomesa omu gwe bayita Nairuba Sylvia nga class teacher wa primary 3 ku ssomero lya Bucumba Hill Primary School yasobola okutwala abaana okubasomesa wabweru w'ekibiina ku bikwatagana n'obudde environment biki. Abaana bano aba primary 3 baagenda abamu ne batandika okuzanyira ku signpost ey'essomero era signpost eno yavaayo n'egwira abaana. Kyamukisa mubi nti omwana omu w'emyaka 11 Wanga Vincent yakosebwa okugenda omutwala mu ddwaliro e Namayingo ne bakizuulwa nti yakosebwa bubi nnyo n'afa. So omusomesa ono twamuggyeko statement, tulinda oba yalaga jalidde omulimu gwe ekyaviiriddeko omwana omusomi mu kibiina kyo okufa mu ngeri efaanana bwetu. Twagala okuwabula abapiki abavuga bodaboda nti waliwo akaze akaliwo ennaku zino nga ababbi ba pikipiki bagenda ne beefuula nga abaagala okupangisa bodaboda ku kye bayita self drive oba self ride basobole okwevugira ku boda mpaka obudde oba we buziba ne balyoka bagikomyawo. Naye waliwo omwami omu nga y'omu ku kabondo akazze kenyigira mu kupangisa bodaboda then oluvannyuma ng'agenda agisinga oba oluusi n'alyoka agitunda. Omwami Sebuliba David myaka 23 nga wa ku kyalo ky'e Kayabwe yakwatiddwa oluvannyuma lw'okupangisa
pikipiki boda boda biri emu okuva ku Kibalama Badru ow'enkozi B ne Kiwanuka Joseph ow'ejjandira then n'akuulita ne pikipiki zaabwe omwabadde piki namba UFD 216C Bajaji Boxer ne UFR 404G TVS ze yagenda oluvannyuma lw'okuzipangisa kuba asobole okwevuga kuba self-ride n'agenda n'azitunda kati ng'eno gye yatwala ebuwama namba UFR 404G yagenda ebuwama n'agisingayo ne bamuwa seminti ensawo 13 n'abulawo nazo then ate eri eyeeka yabwe yagenda ew'omusuubuzi eka yabwe n'asingayo piki bamuwa emmere y'enkoko emitwalo 5 olwafuna emmere y'enkoko ye n'alekayo piki yaki yalekayo piki y'abannaabo waliwo akabonda akazze kabbira mu masinzizo n'amakanisa mu bitundu eby'ennabweru Nansana Wakiso babiri ku bo bakwatiddwa omuli Kavuma Arnold ne Walugembe John bannaabwe basatu omuli Ashraf Wilba ne John tukyabawenja mu kiseera kino bano bagenda mu kanisa eya Holy Spirit Healing Church ennabweru South ey'omusumba Namuli Prosi we baamenya bajja mu system speakers, amplifier, mixer, microphone biki byonna church byekozesa mu kutendereza n'okuyimba so kwe kukwatako bano ababiri bali abasatu bakyakola ki bakyanoonyerezebwa naye nga kino tukijjayo nti abakulu b'amasinzizo n'abakanisa amakereziya nabo okumanya nti mulimu abantu abatatambulira ku bya ddiini bubafa ku byanfuna so kyetaaga okunyweza ebyokwerinda